beta abantu aboogera ebirungi ebiyitirivu ennyo. Naye omuntu yenna bw'alaba katambi ka Dr. Lubega Mukaaku keyafulumizza kuli tukabadde nazo nakwanika buziina kwabadde kwambula bwa mbuzi kusigala bukunya nga nnyonnyola ebigenda maaso songa nyingi zayogeddeko yayogedde ku ttaka eryagulwa agamba nti bwali bubbi bwereere nayogera ku bintu biriggaluga baguzeeyo nayogera ku nsimbi eziva ku bakaba paalamenti ne zigenda nayogera ku nsimbi ezikunganyizibwa ng'ekibiina ali mu kukyambula bwa mbuzi bwati naye ngaate yali munnamwe mufuakine babayita ba people United Forces of Change mufaaki nabo ekisooka teyayambudde kibiina yeyambudde omanyi enkima gyekoma okulinnya omuti n'okulaba obwereere bwayo teyayambudde pati kubanga si wa Nuupu wa DP Brook wabula munywanyi wa Nuupu oba People Power naye ebiseera ebisinga waliwo Lord Kansala Kataabu waliwo omufunyeko Waluwe tuatambula angenyo, fena tuli kubodi ya kesi siye ya vako. Na henga, ilumu ya ngambo, wacho dingana nye chigambo, mumi akajeje okunyuka, olivotia. Ne mugamba nti, omuntu yenna koja mchivi, omuntu abera ne morning hours. Na abera ne afternoon, na abera ne evening, na abera ne late evening, ngira wabera ne early morning. Kakati, abantu baffe baganyo kolerera evening zebimwe binera likiriza munsi sibuno obulambo endiko wano chufula bidini yange yobusilamu engamba kolerera ensi ngatagenda jivako naye kolerera guru ngagenda encha kati abantu baffe emaliriza buli mulimu gonna mu kibira wane wano woli wano gugenda kufana maliriza yago ne woli bosomotya naye ngoli mukatulishi bagenda okuwa matiri munye sankaramentu erisemba yo ngo ine irizi faza aliba jide bwerere leba ko bagenda ku nafu abasiramu ne woli bosa rotya na ye ekigambe kisemba yo nga malaika alima uti kutwala nga oina irizi toina chobokoze kwa ku myobufuzi yesi byeke irizi ina bwati wagenze mashallah inna lillahi politikale yagenze katononyo irizi mu byobufuzi oyinza ginyonyorotya yeyo kwe kuva kumulamwa kubanga Mukaaku akimanyi ensonga zonna ze yagambye Kyagulanyi yeruwa yamugeraageranyeza ku Ssebaggala embalala kyemba nsookerako Mukaaku yatamanyi ekyatuuka ku Kyagulanyi kamuyite president wa Kyagulanyi abantu bamutegeere ekyali aluwa twali embalala yali avuga Ssebaggala bamuyita ali awo waffe ku Mubaraka ne mujuza yafa amasasi gayita mu ndabirwamu Kyagulanyi yali ali wano ne gakubono Yasini ne bamuteekako ekinywa ky'emmundu teri wadde mukulu kadde waffe Ssemwogerera yafa gwe baakuba wadde Ssebaggala baakuba Kyagulanyi nze nagenda mu kkomera mu military ne Mmeeya we Kawempe ne mukyala wa Kyagulanyi magoni first lady ne yawe ne road mayor eriyashiru kwako ne tutuka ku Kyagulanyi nga tusobola mutegera mu military barracks bamujja mu underground tamanyi kyatuka ku Kyagulanyi kalangala Ssebaggala but emmotoka yatomerako ku baana abo ku sapulo kagwa liraba linerikirira aba Kyagulanyi bali mu court masho abaana b'eggwanga tabiraba tamanyi mirambo jigwa tamanyi baliita tamanyi muna mawulire kasirye ngana kati omwana swabula katobwe kati kabadde mukomera tabimanyi Mukaaku Mukaaku yagamba nti Kyagulanyi atudde butuzi tawulira government we raja nti Kyagulanyi agala obusuwa bonna obulikiriza na kyemalira ekyo Mukaaku takimanyi Mukaaku agamba sembelede ku ntununsi nali wano tawulira yo naliwa mbera yo na politics Ssebaggala yabikola mu 7 yavako Kyagulanyi namuza atino yatandikide ku Ssebaggala waliyo kagwa Bobi Wine atusanze bamukwaku bakaddiye batuze mu evening hours nga mu 7 yabalemi
Nze bisere bisinga wengena ku graduation z'abantu nze nsoko okwogera ne magasize mugenyo omukulu ne magamba ekisoka temukolera wano omuntu w'abantu gye muvudde wa mumwana ono alina boyfriend oba girlfriend we gwagenda okuwasa mugenda kwogera mwana wange twabona twali bubi ejute lyakuluma lumu boyfriend amchawe ukyala gundi jango yambale nkofira ebyo tebyute mbyogera wano omwana ajja kutia ekyo kubiri temutiko mwana ono obuvunanyizibwa omaze okusoma katitandika kubano banne batandika nabo batobe omwali na munasale walizaliro uwe ekyo kusatu temugamba gwo mwana ono katigwe tukumaza akyali mwana Mukaaku muzadde yakutte ebizibu byonna ffe byatulema graduation abipika omwana abitika omwana yakajja mu myaka egi omulabi wa telefine yaffe njaga soketu omulemu awo wenye tugenda okutandikira tova ku telefine yaffe ndi ne Mmeeya Mulyannyama.